Alright, webale kubanga weekumidde ku Projan Media TV, kugamba nti ekikola ky'amaanyi muganda wange yonna yonna gy'osinzidde okuba nga owuliriza n'okulaba olaba Projan Media TV, tugamba nti oli muganda waffe nnyo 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 ddala ddala nga bw'okiwulira. Bakyali bange mwenna mwenna abali e Qatar, Saudi Arabia, Dubai, Durban, mbaagala nnyo, sibeerabidde mwenna mwenna community ya UAE ne besikoonyeeko, mbaagalira ddala ddala nga bwe mukiwulira. Kakati essaawa zino wenjogerera, Bawa Zahara Toto, omwami oyo omunene Big Papa, ali mu buzibu obw'ettabbu ennyo ddala ddala nga bw'okiwulira. Ate nga waba ali mu buzibu kiba kitegeeza ne mwana muwala amanyiddwa nga Zahara Toto ye kenyini nyini ali mu buzibu. Kakati gwe atamanyi Big Papa, Big Papa yono omwami gwe tutera okulaba ne Zahara Toto, omwami oyo omunenenene gw'olaba omuddugavu alinamu kasente. Kigambibwa okuba nti nno mu Sudan naye nga akuliddewa mu Uganda muneeno. Kakati nno gwe ate munnange atamanyi Zahara Toto essaawa zino eno, Zahara Toto muwala mulungi nnyo, akola essaawa zino akola programu emanyiddwa nga Uncut Story ya programu ya Lugambo awo ku NBS ne Sanyuka TV. Ate nkwogera okujjukizaako nti nno Zahara Toto ono yaliko emabegako awo ku yaliko emabegako awo ku TV emu emanyiddwa nga TV, yaliko naye n'amala n'avaako. Kakati nno essaawa zino wenjogerera, Zahara Toto baawo ono yali amuwadde emmotoka ku mazaalibwa ge emabegako awo, naye kigambibwa okuba emmotoka eno yalabibwako enamba plate ng'eriko Zahara Toto, naye nga munda waliyo nga kuliko ennamba zaako. Abantu ne batandika okugamba nti nno omusajja yakulimbye, omusajja yakoze ki, omusajja akuwa atya emmotoka nga eriko ennamba munda eyaayo ate n'akuterako ebyo? Kiba kitegeeza omusajja yakufeekinze, omusajja muyaaye. Kwegamba Zahara Toto bambi n'awulira ddala ddala nga ensi emutamye, nga abantu batandise okuba nga bamuyeeya nnyo. Kakati nno ebisi bye byatuleese, naye essaawa zino olugambo lwenina olwokya buli muntu lwasaana okuba nga awulira lugamba nti bba wa Zahara Toto, omwami ono amannya ge amatuufu amanyiddwa nga Tony Taban Sulaiman, musajja mu Sudan, naye kigambibwa nti yali anoonyezebwa mu 2014 ne mu 2015 ku misango egyekuusa okubba banka mu Australia. Era omwami ono amawulire amakulu aga Australia gamanyiddwa nga Australia Leading Daily gamukubako nga y'omu ku ba serial bank robbers abanoonyezebwa mu Australia. Omwami ono Big Papa, amannya ga mutuufu amanyiddwa nga Tony Taiban, alina emyaka 26, era kigambibwa okubaako nti nno yapyalinga ku interview emu n'agamba, ne bamubuuza, "Sente muganda waffe ozijjawa?" N'agamba, "Nze n'omusajja mukozi nnyo." Yali akyennyonnyolako muganzi wamanyiddwa nga Zahara Toto najja n'abiyingiramu n'agamba, "Munnange, bba wange ono gwe mulaba, famire ye eri mu Australia, bagagga nnyo nga bw'okiwulira, famire erina ku ssente empitirivu nnyo nnyo nga bw'okiwulira." Naye mu kunoonyereza okungi ennyo nga ffe bannamawulire twagenza okuba nga tunoonyereza nti nno omwami ono n'ekifaananyi kye mu myaka ena egiyise emabega kyakubibwako mu mawulire aga Australia Crimes Limited ng'anoonyezebwa, ng'era ali ku front page, ekifaananyi kye kiri ku ngulu nga wonoolaba Bukedde ekubye Bobi Wine nga ye omutwe omukulu. Nakino bwe kityo bwe kyali, ng'omwami ono ekifaananyi kye kiri ku front page mu mawulire. Omwami ono kigambibwa ekitundu mwe yabba omuli banka ze yali abba kyali kimanyiddwa nga Melbourne, kiri mu Australia, ng'era kigambibwa nti mu kubba ceeke eziriko ssente akwata kisooka. Naye ate mu misango gye yakola mu 2015 mu banka emanyiddwa nga Sunshine eri mu East Australia, kigambibwa okuba nga yabba ssente empitirivu nnyo nnyo nga bw'okiwulira, n'abula okumala emyaka 2 nga talabikako, ne basooka bamuvaako ko, naye ate baddamu okuba nga bamulaba ku kamera, olwo ne baddamu ne bayisa arrest warrant bamukwate. Naye engeri gye yatuukamu ekansanga buli omu teyali yamanya yatuuka atya ekansanga, ngamba wano nno ewaka e Uganda. Ate ekansanga we yamalawo emyaka 2 gyokka gyokka, n'asooka ddayo ewaka e Sudaani. Njogera ku bba wa Zahara Toto amanyiddwa nga Sulaiman gwe tumanyi nga Big Papa. Wayita emyezi 3 akomawo wano eno e Uganda, amiitinga mwana muwala amanyiddwa nga Zahara Toto, naye ng'ate bamaze okuba nga beekyawa ne mwana muwala amanyiddwa nga Desire Luzinda. Gwe abadde takimanyi, omwami ono beeyagalako ne Desire Luzinda emabegako awo, naye Desire Luzinda n'akyawa ono omwami olw'ensonga omwami ono yali tatuukiriza. bye yasuubiza ne beekyawa ne mwana muwala amanyiddwa nga Desire Luzinda. Essaawa zino wenjogerera amiitinga Zahara Toto, obulamu bwe bweyongerayo ne Zahara Toto. Amiitinga Zahara Toto amugamba, amusuubiza nti no ngenda kufuula famous, ogenda kubeera ku top everywhere mu media, media egenda kutegera bulungi nnyo, abantu bakutegere bulungi nnyo. Zahara Toto, kasita onjagala sente zigenda kubaawo, ebyo nasaagala obifeeko mbu ate ate sente poteya, sente weziri mpitirivu nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Omwami Zahara Toto n'amala n'akkiriza ne batandika okweyagala nono omwami amanyiddwa nga Big Papa. Ndowooza Zahara Toto mumulaba ku mmotoka ye eriko ennamba eriko Zahara maaso, naye ennamba eyo oba weetegereza munda waliyo ennamba endala. Gatuuka amazaalibwa ga mwana muwala Zahara Toto, amuwa emmotoka kapyata BMW, naye nga eriko fake personalized number plate. Ekyo ekigambo kyolaba ekiriko Zahara nga number plate, just bakikubako wali eri ku abaana ba NASA, wali eri bakikubako bukubi, naye nga enamba entuufu gyeri munda awo BMW. Ate kigambibwa nti neno BMW yali yeewoze ng'agipangisiza just bupangisa kubanga asanyusa girlfriend we amanyiddwa nga Zahara Toto. Bwino tumukuwa bulungi nnyo wano ku Projan Media. Nkyaluleeta omwami ono y'omu ku Abasudaani abalina ssente mu kifo kyekumi, akwata kifo kya 8 e Sudan mu basajja abalina ssente. Nesaawa zino ali Uganda, naye ng'ate abanjibwa ssente empitirivu nnyo ku Sky Hotel e Naggulu gy'abadde asula ne muganzi amanyiddwa nga Zahara Toto. Babanjibwa ssente empitirivu nnyo nga bw'okiwulira, bills babadde tebazimalangayo, naye nga Zahara Toto agamba omwami alina ssente agenda kuba azireeta lwa nsonga famire ye eri mu Australia. Naye nga bwe ndikuwadde, bba wa Zahara Toto ono omwami amanyiddwa nga Tony Taban Sulaiman anoonyezebwa mu Australia ku misango gy'okuba nga abba banka. Kamera zaamukwatanga nga y'omu ku basajja abanyagulula banka mu Australia. Amawulire mangi gakyajja. Subscribinga ku Projan Media TV. Osobola n'okuba nga otukyalirako ku channel yaffe endala bagiyita Celebrity Facts UG, n'obeera nga ate ojjayo amawulire agakagwawo ge gagabaddewo agamwami amanyiddwa nga Tony Taban Sulaiman oba muyite Big Papa ne muganzi we Zahara Toto, okubanga omwami ono anoonyerezebwa mu Australia ku musango gy'okubba banka. Subscribinga, likinga, commentinga naffe otugambe nti nooza Zahara Toto ebizibu tebimugwiridde ne bbaawe. Zahara Toto tagenda kukomekerera mukomera ne bbaawe, oba Zahara Toto mugezigezi omusajja ajja kuba amwesonyiwa abeere ng'afuna omusajja omulala. Weebale nnyo, weebalire ddala.